Aboobuyinza mu disitulikiti ye Ssembabule baggadde obutale bw’ente bwonna olw’obulwadde bwa kalusu okubalukawo. Ebbaluwa efulumiziddwa akulira abakozi ku disitulikiti eragidde obutale okugalawo okumala wiiki bbiri wakati mu kussa ku balunzi obukwakulizo ekirese abalunzi abasinga n'abasuubula ebisolo mu kusoberwa kuba omulimu guno mwe bajja ensimbi ezibayimirizaawo. Ssinnawulira eddagala ligema kawuka naye bwe biba gye liri batuyambe. Batugemere kukunte kubaka tintu zijja kugwawo era. Balaja ni debe kikwatako okubafunira eddagala erigema obulwadde bwa kalusu oba si ekyo eyabalula esiridde. Eky'obulwadde buno okumamira disitulikiti bakitadde ku balunzi mu bibuga ng'ente zaabwe zisiba zitayaaya nga nabo babasabye bafune we bazirundira. Zitambula butambuzi talina kifo kituufu walundira. Ng'ate yeeyamba ku mabbali g'oluguudo ate ng'ezange ente ziri munda ng'ate yeeyamba eno. Ssentebe w'eggombolola y'emijwala ekimu ku bitundu ekyazuuliddwa mu kalusu agambye nti bwe bafuna kalusu mbakosebwa bya nsuso. Naddala ebitundu ebyaffe by'abalunzi ate nga ebisolo gye tujyamu akasente akatulabirira ekyemanyi nti kalusu engeri gyayingiddewo tugenda kukosebwa ng'eggombolola. Kyandibadde kirungi singa okulowooza okugema nga kubaawo nga kalusu tannaba kujja kubanga singa ogema ng'obulwadde buzze ate buba bumaze okuaffecting ekitundu. Ssenyonga Beeka Byayi ssentebe w'eggombolola y'emitete ategeeza nti eky'okusiba obutale takiwagira n'asaba bafune enkola endala eziyiza obulwadde bwa kalusu. Ne balema kugamba bugambe nti basibye obutale ekyo tekiyinza kumalawo obulwadde. Esobola okumalawo obulwadde kwe kuvaayo ne beetaba butereevu mu kulwanyisa obulwadde buno. Omubaka wa pulezidenti mu disitulikiti eno Jane Francis Kagayi akakasizza eky'okugala obutale okumala wiiki bbiri nga bwe beetegereza embeera. Tewali nte yonna efuluma mu faamu y'omuntu era ne tubategeeza nti ne bano bennyininnyini abatunda amata gennyininnyini bagasembeze kumpi pikipiki zireme kutambula nga ziyingira mu faamu zizaabwe kubanga ne pikipiki zijja kutwala obulwadde. Nitusalawo tugira tusibawo obutale buno at least okumala wiiki bbiri tuteekewo measures kubanga twayita abasawo bonna aba veterinary abali mu disitulikiti eno n'abatannaba kufuna bulwadde bajje batuyambeko ku bitundu bino ebyomutawaana ennyo. Agambye basabye minisitule y'ebyobulimi n'ebyobulunzi n'ebawadoozza eddagala 13,000 ez'okugema ente era nakkaatiriza nti tewali nte yonna ekkirizibwa kutambula. Tufunayo ne vaccines doozi ezisukka mu 13,000 tutambule nga tugema naddala okutandikira mu magombolola ago agakoseddwa. Ategeezezza nti bafunye amawulire nti mu ggombolola ezimu ente zitandise okufa. Bino we bijjidde nga n'okuva ekyotera bayimiriza ebisolo okufuluma okwosaako okugula ennyama yaabyo amata na buli kimu ekibivaamu olw'obulwadde bwa anthrax obwasalako disitulikiti ne buviirako n'abantu 15 okufa. Abasawo bamaze kunoonyereza ne basanga ngu obulwadde obwa anthrax bw'obulwadde obadde butawanya abantu baffe ng'ente zifa eri ne bagenda ne bagula ennyama ate ne bazirya. N'owa kintu yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.